nnaku olwalero tuli mu katale ake bugolobi. Abantu abasinga okukola mu katale kano baba n'ekigambo nnoonya school fees z'abaana bange kusoma. Ffenna bwe guli ku mimwa gy'Abannayuganda tunoonya school fees z'abaana kusoma. Naye abaana olumu tubeggyako nga bakyali bato nnyo nnyini ddala nga tanatuuka na kutegeera ebintu by'agenda kusoma. Ne tuwaayo omusimbi gw'ensimbi oluusi nga tutegedde na biki by'asoma oba abifuna oba tabifuna. Abange olwaleero njagala kwebuuza ku Bannayuganda abakolera muno ddala abakyala abalimu. Omwana ono omuwere omuto sorry atandika okusoma yali tandise okusoma ku myaka emeka? Walaba omuntu wala ku myaka esatu ogumu kitundu olutambulamu kwebiri ne kwena gwatandikira ku myaka emeka okusoma nasali yali badde myaka emeka emituufu? Abamu bakeerana nnyo ku makya saawa 12 11 n'atwala omwana ku ssomero nga bebi gwolaba gwatwala muto. Kanzikirizibwe ntambuleko mu Bannayuganda ne muganda wange Sam gwe nakoze naye tubuuze ku bantu. Nina tandika na ku bakyala bano be mbambuuzaako abandi okumpi bampe ku ndowooza yaabwe ku mwana omuto agenda okuba ng'atandika okusoma. Gye baliko nnyabo? Kale ssebo. Emirimu gigenda gitya muno? Emirimu gigenda mpola mpola. Bakuyita mukyala ani? Mukyala Irene. Mukyala Irene. Mukyala Irene ndi mukwogera ku myaka omwana gy'ayinza okutandikirako okusoma. Naddala ono atandika obutandisi. Atandika obutandisi. Yatandikira ku myaka emeka? Yataga atandikira ku myaka nga esatu. Esatu aba agenda atandika kuyiga kuyimba kuogera oba nti kati atandisa otegeera ebintu byasoma? Anti ekirungi eky'omwana omuto yakwata mangu naye akabeeranga nga myaka esatu osobola omubuuza ekintu n'akitegeera n'omugamba leero ekintu enkya n'aba nga kijjukira. Neyanziza neyanzege webali nnyo mukyala Irene webali nnyo webalire ddala ekizibu kyakitale kano twakitegedde dda era netukikolako neteeka n'abantu nsaba ntulekwano naawe maama kati nga bw'olongoosa bwe tunyumyamu abantu bawulire ku ndowooza yo. Neyanziza webali obudamu gyebaleka emirimu gitambula gitya? Mpolampola. Katale kalungi? Katale kalungi. Ebirime? Tubifuna bwe bibeerayo. Bibeerayo mubifuna. Musinga kufuna birime bivaawa kusaidiza kana katale? Bye biva? Tubisubula mu wino nakasero ne nakawa. Owino nakasero ne nakawa? Kyeeza nti akatale kana kasero tukyaketaaga nnyo naako owino? Ye soosi yaffe gwe mutima gw'obutale bwonna obulinaanidde Kampala. Tubwetaaga. Naye gavumenti yenna enteekateeka ezikyusaamu awo? Kirungi eri munnaye. Tebibakwatako? Gavumenti tunagiwakanya. Byayo byayo. Byayo kyesalawo kibesazeewo. Ndi mu kwogera ku nsonga z'abaana abato abatandika okusoma mu nasale. Abaffe emyaka gyali badde emeka gyoga nti ono omwana kale aba atandise obuteeta mwa nnyo ssomero? Myaka ena. Myaka ena. Myaka ena tegiba mingi nnyo omwana omutandikizaamu nasale. Anti munnaye nze ndaba abedde era we baatandikiranga kubanga n'abange baatandikiranga kwena. Naye kati ennaku zino omuzadde kasalaba nti omwana we ajja kusobola okumanya okwogera myaka esatu. Mwana bw'aba nti mujagujagu ebyessomero abisobola ensonga lwaki babatwala ku myaka esatu? Tokiraba muntu kiyinza okukoya omwana essomero n'alikoowa mangu mangu n'atamalaako kwa nsonga gimutandisa tanategeera kikigee kigenda mu maaso. Tasobola kukoowa kubanga gyakoma okugenda mangu gyakoma okumanyira ate nekimunyumira. Gyakoma okugenda mangu n'akyagala. Gyali badde myaka esatu kwayatandikira. Neyanziza mukwano webale nnyo balire ddala kati oyongereyo mu katale. Maama nga mwalabye n'ebizibu byamusubuzi munnammwe? Tulububi era tusula bubi. Mitawaana nnyo. Naye katusabe ndowooza bajja kuba bayamba bekikwata. Basobola okutuyamba. Ffe twakozedde omulimu ogwaffe. Twakozedde omulimu ogwaffe. Naye katusabe Katonda abagumye nammwe ne famire y'omwami emugumye. Ndi mukwogera ku nsonga y'abaana abato abatandika okusoma. Omwana yali badde atandikira ku myaka emeka ogenda mu kusomero okutandika okusoma? Myaka ena. Myaka ena. Ennaku zino deke yanga zijjudde abaana b'omwaka ogumu ekitundu ebiri n'esatu. Tekisaana. Kubanga olaba bamusitudde ate nga bamutwala ku ssomero ate bw'atuuka ku ssomero ne yeebaka kati asomayo ki ebyo? Yatwala ssente yetaaga myaka ena. Neyanziza muno eba kuyita maama ani? Maama Masi. Maama Masi webale nnyo webalire ddala. Tuli mu katale aka katale kano ke bayita aka Bugolobi. Ogamba otya muganda wange? Emirimu gitambula gitya? Gitambula bulungi. Bakuyita ani? Bampita Magero Benjamin. Magero Benjamin. Ekikomando. Ya.
ekikomando kigenda kitya ekikomando bangamba kati mwemukola ku sente mwemuli ali akawunti wakyalina sente ziri ya mmere bali ya chapati biri na kachayi ndiye ekikomando kitambula bulungi nnyo naye ate bisinziira ku sizoni kibera mu ne season ate kibera mu ntya ntya season yake ani akati waliwo season bwetuuka nga kakati ekikomando tekitambula bulungi lwa nsonga nti abantu abasinga ate balina sente ate kakati abasinga betera okuguza tera kuguza bano abantu abakola ku bizimbe kitegeera apota abapota kati bajja ne bakitwala mu bungi kitegeera kati nafu waliwo season wagenda nga tebaliwo nafu era ne tunyigirizaamu ko ku mbeera era ne tukendezaako mu paketi za chapati ze tubadde tukuba tuveeyo eyo omwana omutolooza atandika okusoma mu nasale yatandikidde ku myaka emeka okugenda okusoma omwana omuto yantandikidde ku nasale nze ngamba aba alina okutandika ng'akyali mwana muto ku myaka ng'esatu kw'ebiri awo atakeddeeyo nnyo watandikira ku emeka nze fe kale twalwawo twatandikira myaka ng'ena oli wakyalo kyawa nze ndi wa Busia ndi musajja musamya oli musajja musamya nayo kakyala kawano kange akasamya naye kakati Busia magendo nga mangi obuyayi nga muba nabungi ku booda obannange ku booda ate era si bonna era mubeeramu abayaaye mu buli katundu ate akabakakampala omulaba otya Kampala walungi nnyo buli kimu kifuna tukifuna weyagala kulya ku chips ozirya aha buli kulya ku kikoko ozirya era kirya abundi abalungi gye bali bonna bonna we bali nnyo bali neddala kyeyongereyo kitambule tambuleko mpola mpola tuli mu kwogerako n'abantu baffe ab'enjawulo ndi mu kwogera ku nsonga y'abaana abato abatandika okusoma omwana atandika okusoma nasale yali badde atandikira ku myaka emeka joga nti gina at least emyaka esatu abatakeddeeyo nedda abana nti abatandikira mu bebi ava mu bebi simanyi topu ennaku zino ebisale by'amasomero bingi biri waggulu nnyo nti buli kiraasi eyo gyazanyiramu gyayigiramu okuzanya gyayigiramu okupanga kalazi sente ziba zigenda abalala balina entebeereza ega nti mulinde kwena ng'ategedde nti muteeke mu P1 anti kati ennaku zino abantu baagala abaana bakole nga bali sharp oli omwana ave wansi ng'ategeera ebintu omwana n'omutwala mu ssomero nga lya bbeeyi nanti abasinga bu primary bawa bbeeyi era omwana otandikira eyo abeera sharp n'akula ng'alina amagezi mangi ng'ali sharp omulaba kale kyala omwami mukulu munda tompadde ku ndowooza yo tensembereraako emirimu gigenda gitya wano abakyala mubawola obuviiri abakyala nga baagala okwewola nze kimanyi ku nsi kunakazi basinga okwagala kunsaliraako n'empola yakuleeta kisinziira ku ngeri gy'okizimbye kisinziira ani sira mweyagadde mu Kampala muno wallaayi kisinziira engeri gy'alabikamu bajja bwatyo ng'alingago baabikiddemu tali ajja kukamuwola agende abonebone bwajjanga nimukwogera ku kigambo ky'abaana abato betuzaala babebi baffe abagenda otutandika okusoma omwana ono yali badde atandikira ku myaka emeka otandika nasale school mukulu wange emyaka mbeera yansi naye gyandibadde etaano mbeera yansi mbeera yansi ndati nti ffe abandibadde bamuyamba dati okuva ku myaka kuva mu buwere paka ku etaano ng'abazadde tetubeerawo kati twesanga twesanga tubasuddeyo olw'ensonga oli agamba sinagabonaabona na mwana abeere ku ssomero waakiri azannye ng'azannya n'ebintu ebimuyigirizaamu kotuwalise okusoma naye ate ne baba nga balina gaapu eno gye wakati awo wansi eyo akula agenda okutuuka ng'alinga nsolo teyakulaba kutamanyi byakugamba nti dadi nkwagala oba mami tunyumye era obalaba babamukukamukusibasinaye nga olw'embeera yensi naye kuba bwobeera n'omwana gwe omuzadde wabawo ebintu bingi by'omuyigiriza siteegi eyo nga ggwe omuzadde byolaba nti omwana yandibadde alimu kino na kino naye ani anaabiyigiriza abazzukulu baffe
Fere tuina budi. Chitegeza ate abana ba chitegeza tebajja kuba tebalina muwadde nakamu. Chitegeza muzukuru wakubona abo. Kati kyali nokola fe tuina okudda kubazukuru okuzali jimu. Tife gobobo okuzi. Chitegeza obulamu kubuna obwavu. Obwavu te. Maji chingo okutta bwavu. Nedda sebo. Nanti bapo bukuletere birowozo, birowozo bikuletere embere embi. Nimbi amma. Nedda sebo. Bapo sibo bukutta bukuletere biro embere okutta. Ofa bufi. Ofa bufi. Ne yanziza. Nobali kunyumya ako nange. Kamugate mu byaffe kuba mu kyalo sembira wano wa mu kyalo wa mu mukuru bano bano bola omanjwa de funyumi amu nangamba awola abachala bala banti basanide basanide abafi wakoloti okubanga osanide okuwolebwa wano anti kubanga nkola byakola byenkola byakola amu e address mbade mwintu akuba unyirira nnyo emiri mugenda gitya fair fair aba aba e address omuntu ke babogera ko kirie kikugeya Abam nefe saruni ya feri tebikola tebikola ya mwelili dawa eri wali wajita spectra saloni eri wano era mbugolobi eri wano mbugolobi ngambe lakati muntu abanonya bawala boku wasagena masaruni mubere yongo muye mufumba basigade banonya kubanga mubachiroza na esi muliyo bameke yomu abawala tulina munga basatu ani babu nkaba fumbo bagenda ko kulikola fena tuli bafumbo abe mikolo baba na bafumbo be Kampala abafumbo be Kampala nedda bafumbo bano bakawondoka kubyedirisa be Kampala ndi mukogera ku kyabana abato abatandika okusoma umwana omuto atandika okusoma ozali tandikide ku myaka emeka baby mulembe bagulongosa bagwono na bagulongosa bagulongosa kwagu mulembe bagabagwa.com Omwana alina okutandika okusoma nga wa myaka egyo esatu. Jukira alina okusoma baby middle top alyoka agende mu P1. Bakugirya emirembe gyaffe gye tuli. Esatu aba atandise okuyiga ebintu. Oba oteekayo buteesaako mirembe. Aba ayiga bw'abeera n'obwongo. Ffe twatandikira ku emeka. Gwatandikira ku emeka? Nze natandika nasale nga nnina emyaka 7. Ngoyine myaka 7. Atumere bango wawo mwalirida mu Kampala muno. Ffe twakulira mu byalo. Oli wakyalonga nze hawula nze nange. Sasuma na ku bebi nze. Twakulira mu byalo. Ekyawo eyo. Mpiji wano wano. Ku bikondo. Oba eno ngakusamizi. Weo kibuuka memori yezo uli. Kibuuka memori ye. Bane bangambe mukaina mushaina ku mataka yo ge mutunda yo. Feria feddeni naite tutunda. Abana n'abazukulu mujja ne mulima naye. Katubalinde emyaka ebiri tujja uli anti mwese. Jaji aganye okufa. Kale mukwano bale otuwa ku ndowooza yo. Kankuleke bakulu ba mukulu bakuwole. Oli mwaba abawolebwa.